sisa nyomo bulango baba kama bafabo obuba dobo mpimpi nenga te nyongera kujukuzanga sinaba kuzayo kubiche byali ereza nyongera kugamanti wedding bazaar spark mega wedding bazaar eyengedewo banange mwemwe na betwali na bereza abatasobola kujja mukwano jangwate tuchifunde kireno wana kwa Afrikana enaku za mwezi nga mukaga wote akiratekera mbaga wote akiratekera kwanjula we olowoza kutandika eno business naye tomanyi bichi byoyinza tandikirako jangu kwa Afrikana ngenaku za mwezi ze nyini nyini wedding bazaar spective ya jitegese gwanno choyinza okola nga gwe aina ebyenja ulo byoyagala okwolesa ogena bo kuba kweze namba ze nyini nyini oja kuba obusobolo booking omudalago chenyezo bagamba bakama baffe baba tegekedde ekirungi kati nagwe kyoyina okola booking nga bukyali osobola funa omudalago mu budde obwe nyini nyini kale kankuzeyo labe ereza byali bitya tukubuusa diko industry eno ogiraba oti lwaki abantu abamu bantu badigota beyisaamu eggaali lwaki abamu tebakola diko industry nga gwe kafuru wanaweli ujira mautia lwaki abamu bakula lwaki abalala tebakula lwaki abalala bifo kyokula badda mu kuje batu gambye dala uzibuloga bannabwe eh kwidiko industry tugenda kuwedda chikazi nya nga wogira ba oloza chichi ekigirimu kuba waliwo abakola waliwo abatakola waliwo n'abatayagaliza bannabwe mu diko bannaye si wogiri nga aina emikolo ena tasobola kuwako munneki gumu tasobola mwagaliza diko industry abebitiibwa wano basibo ne banyabo mbalamusizza ekibuuzo kye bampadde mu butuufu kinene nnyo nange okukiddamu naye njagezaako okwogerako ebitonotono byentunuulira okusinziira embeera nga bwenjira bagyevudde weri maybe negyeraga na nga bwe tuli wano mubiti byaffe ebyenjawulo service provider bannange tulaba omulimu gwaffe kutulimu gwa events industry as a whole nga tetutunuulidde diko yekka oguli omulimu ogukola ku speed eya yiriyiri bwe ntunuulira diko mu myaka 15 oba 10 emabega diko yali bubi nnyo nga omwami oli bwagambye nti yasangako diko aliko ekitooke n'ekimuli n'owatoilet paper naye yaliwo twasuulanga essubi nga zikapeti kwegamba ebintu byaliwo binnyo naye tuli ba mukisa nti industry yaffe ekulira ku speed eyayiriyiri nze ekyo kimpa essuubi nti omulimu gwaffe kuyina future kubanga ekintu ekitakula tekibeera na future so bwe ntunuulira diko we yali emabega yali bubi ebintu ebikola emikolo byali byabbula mujja kukkiriza nze naawe okufuna ekitambaalo okufuna ekimuli ate esobola eri takifuna naye olwaleero tuli ba mukisa ebintu ebiwa ebiri bw'otunuulira diko w'emyaka 10 emabega okutandika okutandisa bizinesi erwali lutalo kubanga okusoosinga ebintu n'otetenkanya n'obaako kyolaga nti omugole nti ntimbye lwali lutalo naye ng'omuntu ng'atetenkanya n'abaako kyayiiya naye kati olwaleero instead eri challenge nti ebintu bingi bwe tutambulira eyo owulira nti buli muntu amasitoowa gajjudde ebintu ekyali ekizibu eyali challenge rather kyali ekizibu olwaleero challenge bw'ogenda bizimbe bye tukoleramu ebintu bingi bijjudde mu maduuka ntambaala buli kyakukozesa kijjudde kitegeeza ki nga tuvudde we twali kati tuli we tuli kireseeko akayisanyo kireseeko competition competition emu ku ezo ezizzeeko mu butuufu teri healthy badikoleeta tuzimba oba tuzimbula adde nsaba ekibuuzo ekyo ffenna tukitunuulire nti mu buweereza bwaffe tuyimirizzaawo tutya omulimu tulina bannaffe abayingiddemu olwa pressure ya competition naawulira nti eriyo ayagala jja akikubi ateekeko pace ayise ku balala asobole okutuuka ku ntiko tulabye competition yakifiiriza
Muna ina katewa wali haka pangsa nko mitano, ulo kateka nko misato. Ozimba tiko, oboji suga. Tetuka anyenti, fene chigende lidwa, chakura sindi. Nenze nari wate ndooza. Wali wate tutunulida, tuimilizao tuti omulimo guna. Kula wantu kama wakulete ni customer, mkwate urunji. Wali edo, wali uchi tuita customer experience for business. Customer wabazze mduka alio, nja uruchi jasanze mbuweleza. What value are you offering to this client? Abana banja abata abazze, we are welcoming them and we are glad they are doing a great job. Na yefe abakate mu field tugezeko kulaba tufina abato bitukozeje bitutrainize. Saga la kuhuli la Joyce Ongo, zina huli la Joyce Ongo nga tunda gomezi, kasiroza mchikita. There are people that inspired me to this. Wala wabachikula mungi. Kati nzewe naja, nesijane idea ya baja balinga watunda, naja na idea ya hiring. Gandava, if people hire gomezi, hire out gowns, wedding gowns, why not gomezi? Kwe kuteka wecha hiring yachi, bitabita bichuka by then twalinga mukula. You spend a lot of money buying all your clothes. No man knows take up against the scholarship. This is too loud. Here comes an idea of what? Hiring for masses. About one pang sanga gown, cost gown, wait a game. Just one gown and a changing dress. But for introduction, I'm going to get a game over time. Over to Ida won't go. Kolo watu sola kola chini, kugutegeka simply because we end up spending a lot, ogula koma sisi nyingi, uba mishana na watu wachi, yet you can spend less, upangisa. Ejo chini, chini sela kubanti, trends zizesi chuo, katuli tuariga tu kula katuli mchi, muhaya. Surprisingly, na abami, batani sechi, hiring. Yuta chari gao. But their women are enticing them into what? Hiring. So, tugezeko kulabati tukipinga omutindo. Wabota andise business uluwale nungu chari mwana mtu. Tewe kumi ya kuchota andikideko, tichechike nukwela all the time. Things are going to change. Choja kwe sanga, nakato mutuiri uleta mtu ajanga agama. Jika kukamisaye mungu leyo sato. Kuchitegeda? But right now, mbola yagala kupangisa mbichimu. So, bananga bali mungo ye, tugezeko kulaba titufu nebi tuwe binu unji. Then in echirala, social media bajongede kunga kwe tutunze niyo, yese tutunda. Niyate fawengo ye. Madam Joyce Ongo, you can bear me witness. Fawengo ye ateche tukola chibi niyo. Because the moment you post one commerce, mbutu ajamba di. I saw someone so wearing this. At any age, if someone actually, there are some dresses that someone wears. So, you know, where you know, Gari yangu yechifana nchihonji nyachiti ni itu de. Wama mchitege, lawa shirimu mchitege. Zekati ndi brandi yangu nga MC Bate, wajano ngambo ina milioni zo satu. Njia kukukorela nge ya mpande kumineta. Njia kukukorela nge ya mpande tanu. Luwachi, the discussion between me and the client, teri achimani. Ate chine raba nae, mkwato ude. Kwa tomu divanaki. Beka hili denyo, zeni MC ya kuwa wachange, an MC can even come at 3, na yeze tuka ku 11. Zijia ku 10, ne mbeira u. Ukwe wala eventualities, zibe na on the road. Jangu maangu, toko la chintunga, toja chisobla. Kastoria send as a client. Work over and above expectations. Ruachi, obo tunda brand, jibaita Dalaus. Omutu wajana anywa juisi wa Dalausi, ngatari kumutindo. Tagenda kugamba baa kusasute sente meka. Aja kugamba Dalausi juisi muvi. Siwa chumelewa nangu.
So wakiriza brandi yewe yo, jiri presenting you to the best of your ability. Muge na wakiriza wa sewe ni wanyabu, abantu bano betuwa lundu vye yo, siga manti beba singa, nebe mantu abatu ukirikika. Maono wa sewe ni nyomu kirize, omuntu agenda kusoka, agenda kubeda. Vibes production, tukupide ngare zawa. Several of the next one, I to make single of five, what's it is, eh? Youngers and youngers, huh? Oh, yeah. If you feel the vibe. Basimu diwanyo wa mkilize, awali jetuge ndo gaba, wa mkulu wa nofena, awali mwazanyo, akumaze mwepa angadene, naifena tuze. Eroja kwe sangabu, ugeza wa mungu, msanga kumukulu, ngalai nizaku, mazizeo, gama, yutuwa viwila kukundi, ya viogela, yogela, da. Basimu diwanyo wa mkilize, awali jene Omusanja mwepukendo kusitula hati uliriza wano. Umetuta mbote isio nato jimbazeo. Butu wererira, tumuita awito ngo. Butu desoroti, kamera emori mori. Butu deusoka, uyabela omuguta. Ati watu dawa wa Uganda, yika waka. Mwizichizi niliza musanja, bakida! Seven of my yabo, Treyans and your Treyans again. Okutusima, Nisaba, era abantu Tel of Bagam, and Maganti in the Mukama Yam, Paramua, Katomotomo. Now Mukama Chiakua, Tochiqueka, Ga, Aten Saba, and Cocoa Sidney, Kuanza Bakida, Koro, Koro, Namu, Simon, Mikore, Kumi Vitano. Kati lwaki saagaliza mwana ono nono noli noli ono ne musindike jinjo ono nagende katakwi oli nagende Masaka mate nagenda mu mbagaze egalasha ice cream The award goes to Gary for talking to you. Stop! Judge at Moengare Zamani, judge at photography. Ladies and gentlemen, you can't speak of Tiko and you cannot talk of the finest. Uganda's top notch, Uganda's number one. Hate it, love it. Big up to Eye Candy. The award goes to Chef Gordon. Award goes Owekitiibwa Omunene Atenga Seka Yehaji Yekaina Wakazi Babiri Atenga Linomu Seka Dala Abasoko Sibamu Wene Peteko West Judge Mammy,
Basi iobanji basi mwa mu categories za wezenja ulo era munange gwali ku Spark TV nange mama vibe nasimibwa ni bansimbola award ngatu sinzira ne service providers day out season 1 katusime omuchala mama vibes yokuwa mchala oba presenter aweleza atenga waigiriza abalabi ba Spark TV wamuna abu abanyumirwa ebya mikolo anti jukira ifuano Spark TV tugamba tunyumirwa nyonga wetu yiga bwechitio ni mprogram the vow chovola ba tusosa love stories zino ezaba gole eziba amu ebyo kuyige binji dala nga okugumikiriza okuwangane chitiwa eri abafumbo oba abagalwa anyway nabulijo nkuleteranga ba service provider baba kebinji biba kuwabula mu bintu bine byokutegeka emikolo ejenja ulo yensonga rachi noluna ko ralirondoza nakulete the program ngeno awo wenyini nyine watikomye ngolabe byana biwala byakola chi byeti bigulane byana birenze ebyo abasajja bonno benyeza kugabana abachalabo baba ita ba CEO kubanga buli muntu ayali kuogwa omukolo beba nabakolamu bani mulondo bakasakata hana priska bananga abantu banji nyo abadiko bali banji ice cream the stylist abantu banji basprimu bonna baliyo nenga chenyeza kugamba nti kan kole konsembeza bakama bange katena dala nenga te nyongera okukatiriza wedding baza eyingide wo bananga mukole chemuino kola chitya gwe na semikolo na mikolo wentegeza semikolo na mikolo ntegeza gwe service provider ayaliye reza jangu tuchifaba kule kwa Afrikana genda kuzwa mwezi meka mukaga ne musanvu ogenda ba olabira dale bya njaulo ogenda ba olaba abana ba modo boba atandise okukola chi okuyitingana okujja okubooking obufo bwabwe kati nogwe woboyina omudala gwe yagala okugula nenga obuzibu bwo waba modo mukwano era tosumbukana Spark TV egenda baby mala sio inokola booking amdala au wenyewe ni kasoke kole kusimbiza kama bange nkomeo katino dala